around this church for the last 5 years. Amen. I stayed with him faithfully. I have my daughters who fellowship from here. Amen. Agambi Yesu ngeke ntikochi no yamanye kanise na rubani mara myaka 5 ngabagani no mwana wo mwalawo kungana na fe mchikochi no. One day I met with them. I asked them where they worship from. They told me they worship from here. Mero na promu ya mungu za kunganira wa na mungu ina cha kunganira mchikochi no. So I promised them that when I find time I will also come and worship. Amen. Namusunga. I know them from primary one. Amen. Primary 7. Amen. Primary 1 7. Let's go to church. Amen. Thank you. Hallelujah. We want to thank you for this blessed day you have made unto us. I am a man of God. Tambulango sanity.
wadenga tuwagala sente wakati mungendo tuka wakatoka ambe no nze sente nja zifu ni yesi no sigenda zitu wala zilo sente za achiri kanzile mabega msabe katona angalipa sente mizani mukama mwudi yewezi haleluya mbuka yewe la lampu tibize na mula yali mbuka mtu na angama yali agala sente na angina leiva kano kazi baba ito wama sugar tea wibitu mula yewe niye wakama na yomude mwena na mwange nitole vini na mwe kumi ya wambu la mwani kumkono kutibi mbuka debichi na mwe ya wako asenda kwe mbuka niyo mbuka ndi yali ya kwa asenda kwa mbuka mtu mwela kamba miaka mbuka mkazi mkabe wa miaka meka na mwanga ye mili na mwanga ye sa na mwanga ye chanu na mwanga ye ya vendo kulabe kumitachari mua tanu na mwasani de ye ya gamba ya genda wala sente mkama mruji ye mazibwe mkazi na mpulianga ya kasati na mpulianga ya kapale na aloba ya liya liya mga alwadi tanu na mwasani de mkama ya mwa ngejisa kuyakendo kukereza kwa ino mwende kuyakamu mkazi na mkama ndi nyoko nse kuzala haleluya nga tukacha sana mungu lila mkendo mungu ya liku tv bada nge mbili esikama mkuka wani mga mula babani tamu denga mba sana na mkuzo mkazi ya mkama nze nali nyoko nse nali kuzala nali kuwa mmele mkama ya mkuzo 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 Kristo ayagala tambula nga tusaanidde. Omulembe mulimu ebintu bingi. Genda mu kintu ng'okitegedde. Genda mu kintu ng'osabye. Genda mu kintu nga weetegereza nnyo. Kale oba oli mulwadde. Yesu ajja kuwonya ng'omuwadde omutima gwo naye si kuyingiranga mu kintu nga tokimanyi ate n'oyita Katonda. Mukama mulungi yeebazibwe. Haleluya. Buko mulalela ya waso mkazi. Mwiyamana kaluko ni mbuno uliimbako. Uliimbako. Na manu mtu se. Miaka kumine cha utazala. Mkazi na wamu jamu na wana. Hege, gamba hege. Na mnaba kwenze na limu itanyoko. Hallelujah. Tangu na mwosami. Kato na gila kusima nyo. Kisago. Kumisago ulipiwa maso ga mkama. Katunda tabulanga ko musagwa mtu mwenye tondera bi watch ngatuma nyine da naluyola nicho chekola chikosa chimu kama fe Yesu yandokola mu bibi ate mwezize haleluya yandokola mu bibi ate mwezize kati mu nyine njiri banange zina mecha nimese yito mu bitegera bi watchful Hallelujah. Katuna fete mamungula. Katuna fawachitiwa. Our God is a wonderful God. We give to thank God. We give to glorify God. We give what we have. Hallelujah. Nete tuwa yo, ngatene tumana itukama mkama ya mkute. Olga na paye pili. Mkama ya mkute pili. Stade mkako. Ili. Obatu ina transport. Nenu watade mpili mazima. Soko waniko mkono zinone. Echo chibi. Watade mzachi. Hallelujah. Kumuliyama kwa chachi. Sista imili ya kuna angina babene pili. Na ye mkama ya mpunde. Magami ukwane ya mpayo. Mkutake la mwana. Kati mpayo pili. Oh my goodness. Be watchful. Epili zo wachita wasigande na zo. Naziku zeka. Mwena alert. Kristo chale ayongera ko binji nagamba ku mwetekete ko mulembe ko tuli bino bya bakano mukama mukundi yebes ebire yo kwa nyuma walo ku epereza jali nze byo te mujanga jendi wanga yo ko manyi katonda wo mulungi katonda wo mwesigwa katonda wa manyefu nayo oba kya bibili choyina kwa chobo wangayo osabo kolechi ogende tunda yuka kutunda mloti ya wama mkama mloti yeba zimu Yesu agamba be watchful amana wala batu fizi zona zona mbu fizi kuna selese mchati mwamba de tuition mkama yanzi vye kwa tuition mbana gamba fire
mugezi. Bwoba tonafuna mwoyo gwa kwifuga, jambuka mu chachi n'olukubira okalo onoowaayo. Nebbiri zokka z'onoowaayo. Wangi? Akasendeko okaleke mama yiva, okaleke kakolera abaana. Nzeereje emisango sigiwuliriza, being watchful and alert. Nina bwennyamba, nze sibagenda kutambula, n'oli oluganda abeera gye babiri. Naye kati ebizibu abantu bye balina byebyo. Tuition, bannange, musajja abuubidde ne tuition ne muwaayo. Bannange, haleluya. Be watchful and alert. Mukama ajja tuwanga omukisa, ng'obeera mugezi. Obeera mwegendereza. Ky'otategedde Mukama tagenda kuvunaana kintu kyonna katukafe bulungi. Haleluya. Ye Katonda ayagala okuwa omukisa n'okukulaakulanya amala yaawo tuli ku mwana mwetaano. We are reading Luke 12. Luka 12 olulimi lwa mwana mwebiri. Mukama waffe n'agamba nti, kale ani oyo omuwanika omwesigo ow'amagezi? Mukama we gw'alisigira ab'omu nnyumba ye okubagabira ng'omugabo gwabwe ogw'emmere mu kiseera kyayo. Alina omukisa omuntu oyo Mukama we gw'alijja gw'alisanga ng'akola bw'atyo. Mazima mbagamba ng'alimusigira byonna by'ali nabyo. Alimusigira byonna by'ali nabyo. Naye omuntu oyo bw'ali ogera mu mutima gwe nti, Mukama wange aludde okujja, n'atanula okukuba abaddu n'abazaana, n'okulya n'okunywa n'okutamiira, kale Mukama w'omuddu oyo alijja ku lunaku lw'atamulowoolezaako, ne mu kiseera ky'atamanyi, alimutematema, alimuwa omugabo gwe wamu n'abatakkiriza. Ebintu ebimu otama mwesigwa oba w'amagezi Katonda abikujja nako, n'aligabulira n'abatakkiriza. Naye bw'oba mugezigezi, Katonda akwongerako ekisa bulijjo. Amanya ne kino kyekuwadde okitegedde. Haleluya. Ne kino kyekuwadde ojja kikuuma bulungi. Haleluya. Tukkiriza Mukama kujjako omugabo gwo lwa busiru. Obusiru buli mu Bayibuli, bambi sibavumye, nange neegamba bulijjo. Wano Maria na musiru, wano Mukama mpa amagezi, wano Mukama nyamba, nange mwete bwe neesabira. Haleluya. Maliriza. Olwana mu omusanvu. N'omuddu oyo yamanya Mukama we ky'ayagala, n'atategeka n'atatuusa kye yayagala, alikubwa mingi. Alikubwa mingi. Muwulidde kitukubye ennyingo. N'otawaana mu nsi eno, naye ng'ebintu ebimu wali tewakozesa magezi. Mukama yeebazibwe. Wali tewakozesa magezi. Omusajja omu yangambye wano, Mukama akuwanga omukisa. Wali Oluganda yangamba, bamugamba bawandiike bamuwe scholarship n'asanyuka. Ne bamugamba akakwakulizo ky'osooka ku lupapula, wandiika nti abaana bo bamulekwa. Waliwo omukono ng'oli musajja muzadde. Ng'osobola okwangala fiizi, ng'oli mulamu. Bannange gamba fire! Gamba fire! Be watchful tulimbiro lya luvannyuma. N'oba n'omwana wo omuntu n'ataba mu nsonyi n'agamba gamba nti omwana mulekwa nkuyambe bakuwe scholarship. Ebyo si biro bya luvannyuma. Omuntu oyo yagaana Mukama akuweeko omukisa atakugagawazanga nnyo mu linnya erya Yesu. Ebyo ebintu byonna bye mulaba, if you are not watchful, oteekako butesi mukono anti tolina fiizi z'abaana. Mukama yeebazibwe. But if you are watchful, omugamba nedda nedda, mu bwavu bwange nze ndi mulamu, ndyerabirira abaana bange mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Katonda eyabampa ajja kunnyamba. Haleluya. Fena bamama baffe baali banaku, naye nga batoba naffe paka wano wetulaba tuli bujulizi. Haleluya. Bimwatifu tulimbiro bya luvannyuma. Omuntu ajja kusabika ekintu nga kiwoomerera nga bwe kikutwala mu kuzikirira. Haleluya. Anga bawala balungi. Omuntu agenda okuwa omulimu ayagala kumala kwebakako. Oh my God. Emirimu emirungi gye giri mingi. Obadde ogenda gamba no, oweese Katonda w'ekitiibwa. Haleluya. Obadde ogenda gamba no, oweese Katonda w'ekitiibwa. Haleluya.
kugenda gamba no owese Katonda w'ekitiibwa ogende omuntu oyagamba oli musiru haleluya obadde ogenda gaano kikola ekyo ffe twakolangayo mu gavumenti naye ngaolaba omuntu akufuma obusiru kubakoganya okubayo akasente akatonotono nembagamba nze ndifuna waba mukama ezo si zange zijja kuzitwala ezange zijja eri ezange ezizafaanane zijja mu linnya erya Yesu. Haleluya. Tukkiriza nga netukukozesa nsobi mu kintu ky'omanyi posi ky'otamanyi. Haleluya. Posi nga tokimanyi ekyokola naye ekintu ky'omanyi tokikola. Mukama omulungi yeebazibwe. Olwanamu omunaana. Naye atamanya n'akola ebisaanidde okumukubya alikubwa mitono. Na buli eyaweebwa ebingi alinoonyezebwako bingi. N'oyo gwe baaterese ebingi gwe balisimba okubuuza ebingi. Haleluya. Tewali nsonga Katonda gy'akwagaza ssente z'atambula. Mukama omulungi yeebazibwe. Omukazi ow'eppeesa lwaki Mukama yamuwa omukisa? Bwabanga ekigera kyo nze nabagamba nawanga ebinusu bibiri mu kyaki naye nga siza enjagala because I'm a cheerful giver nga sirina olusizananga zifise ku taxi nga tusoma amakere yunivasite naye nga sirina nazinzizaayo mukama yeebazibwe Katonda tagenda kusaba kyatambuwa. Haleluya. Obanga waliwo abalina bawaayo miliyoni bbiri abaamaanyi abawaayo bino towangayo okusukka kyolina. Eyaweebwa ebingi yali muzibwa ebingi. Eyaweebwa ebitono yali muzibwa ebiki? Ebitono. Maama we by'osobola n'okuwa ekiwaku kyetooke mu kyaki n'osiiba omuntu eyalese miliyoni ttaano mu kyaki kubanga Mukama alaba ti kwekyo kye kigera mwokola ki muli naye oli atodde kubimufikidde kubira Katonda ffe mugaleza ekyo mwala kitegeera ku mugasi mwensi eno yonna gy'oliraga teri alikubba teri alikufera Katonda woli mwemanyira enkola ze. Haleluya. Naye leka kufuula Katonda kirala our God is a loving father. Haleluya. Alina ebingi yali muzibu ebingi Katonda tali kubuuza kyotalina tekwesalira na musango. Haleluya. Ffe tunatera okumaliriza love your God, trust your God. Kola obutuukirivu bwonna fuba naffe tufuba mufuba. There is no human being wane yava mu ggulu abantu myoyo gye gyava mu ggulu netutondebwa netubeera emibiri kuno ku nsi buli ekikunyiga nange kinyiga nze ate nakola emirimu mingi. Haleluya. Beera mwesigwa. Leka kubeera okulunkana na bintu bigwawo mangu bigenda kutomeza ekisenge. Haleluya. Muyimirire tusabe. Lindirira Mukama teri kuffe Katonda bwe yeetondera gw'atalina mukisa gwe. Naye naawe fumiitiriza mwaka n'akakataako bw'okaagala. Oyinza okukawa emmotoka kavuge kagende katomere. Ebintu emuntu ba tetunnakula mu byo. Haleluya. Oyinza okuwakana kako kw'oyagala omuliro kafumbe kwokka mu kyoto. Ebintu ebikumiikiriza Mukama. Nga naawe Mukama bw'okumiikiriza naye mukumiikirize akyakuteekateeka mu linnya erya Yesu. Haleluya. Tokamanga n'ekigambo Mukama yannyima ekyo kyenenye ng'ekibi. Just be watchful and alert. Bw'obanga wakatya mwene kyaki you are not here by mistake. You're here by the grace of God. Hallelujah. You're not here by mistake. Daye kubuze Mukama lwaki ndi mu church. Hallelujah. Katonda bwana kubikulya lwaki oli mu kifo kino. Ojja kwebaza. Ojja kukulumiza. Ate kubuze ebitereke ebyo yali seti. Nga abantu abasinga ebitereke ebyo yali bina wano ebyo. Mukama yebaza. Nga Mukama agenda kuweera omukisa mu kafo kano akatono kola wabwe kati. Aleluya. Aleluya. Mukole mikono tusabe. Wekolere naawe sala naffe tusabe. Katonda abeere omulamu ng'oli mwesigwa. Father in the name of Jesus. Otuyisiza mu sizoni eri ebadde ensibwa ino omwaka oguwedde Mukama.
Mutu tava tubandi betumani ne tamani kama uwe valeli. Echigambo chochigambi efe tubele mochukula ndalati. Tubele vege teleza mwesonga zona mkwano wange. Omwe mtu mtu kwa galera tukwe chetiwa. Tukwe chisacho upege ndeleza. Tukwe chisacho upe kumomane mbe kulungisi mkama. Ngo mtu anonya kora kukuna atakwa nwa anonya upezi mjako. Mkama tukwe chisa. Ugamati mwabange mtunule mulabe. Omulalanganonya kora gaga wala tu kaka ne kumujane kumukama. Mukama tuwe chisa tutunule tulabe. Wali mungu wawe chintu chone chikutujia kuna kwanyo kwange. Tuwa kwagala anga kwe katonda wa fe. Tuwa kwagala kwanga na watari vitu. Otu wando ulamu. Otu sabi siza mkama. Neki so wando kutia vise wa chisacho mkama. Tuwe chisacho kutunula. Eyo musije tuwela ya tukolele emirimo. Wali ye mitawana minji. Wali ya abantu waina na magesa mabi manji. We sabide. Mukama kakuyiseko. Akutaso kuteko kwa umubi. Akutase mkola za stari zona. Ezi na laziri ku social media. Nga abantu wala bako ze mikwano mingi ku social media. Na yenge mila jejige do basa wansi. Nge mila jejige na nokuto kufungo wawe. Nge mila jejige do kuziiza ulichimu. Mukama, tukwe gaide fetuwe to be watchful and alert. Oba mikwano, bado bawe mikwano nga milunji mukama. Oba mawanga, bado batwana mawanga nga malunji mukama. Labako mulembe kusituse okwa kanane Katonda. Labango mulembe kukoze bintu bingi. Mukama, tukwe gaide, tufule watchful nge kanisa. Tubere watchful and alert. Oba tuetaga choka tuetaga chi. Tetuonu neranga wakati mchetage cho mukama. Tetuwe nuneranga wakati mkwagale vya nsibine vikuwao. Otuwe chisa, otugabini lenga Katonda. Waliwe chinzo kule mkwano wange. Waliwe chota sobora tuwa. Ngotu kwa sebulu nchi mkama. Atuwaanji mbula mkwa feka tebaga safe. Ngaba for destruction. Mugabe mkama mpaba antuwa wanzimba. Mpaba antuwa wanyamba kwa mlugendo nolobu lokosi. Nekuna mkwa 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 Katonda kukate kufamile kugasa. Abana ako bagasibwe bayandibwe. Mulinye lya Yesu akujeko. Byonna byonna ebyefaananyizaako ebirungi. Bantu baze maka ga bannange ng'abalungi ne bagatabula. Bantu baze kulambu abannange n'okuweereza nga buno ne babutabula. Mukama, tuwe ekisa ky'okutunula nga tulabe. Tuwe ekisa ky'okwegendereza nga mukama. Tuwe ekisa. Setani ateza obutego bungi ne kubaweereza abo mukama nange nesabidde ekisa ayi Katonda wange gwe Katonda atuwadde entandikwa ennungi tuwe olugendo luno tulutambule bulungi mukama nga tukusanyusa nga tukuwesa ekitiibwa buli lunaku nga tugattako ku mubiri gwa Kristo kweyongerengako bangi abalokoka kweyongerengako bangi abakyuka mukama erinnya lyo lye libanga liweebwa ekitiibwa mukama twesabidde okulaakulana oli Katonda akulaakulanya ogamba tolituleka nga bwatusanga mukama abantu bano bakulaakulanye mukama bwe twasanga ku bigere mwaka piki mwaka motoka mukulaakulanye mukama muwe nyumba betwasanga mu miziko basimbira amayumba nabo bayambe abalina emirimu gicyuke ali Katonda wange abatagirina mukama otuwa amagezi bagitondewo emirimu mingi nga mirungi nga gikuwesa ekitiibwa osobola okikola mukama erinnya lyo lye liweebwa ekitiibwa mu Kristo Yesu tusabye katulebaza Kale bw'oba olyeyo nga tonnalokoka ng'obulamu tobuwanga Yesu owulidde ebigambo bino ddamu wamu naffe ebigambo bino gamba nti ayi Yesu mpulidde enjiri mpulidde ekigambo kyo mpulidde enjiri nnyingi mukama naye olwaleero nkomawo gy'oli sangula amannya gange ayi Kristo Yesu mu bitabo by'abafu ogawandiike mu kitabo eky'obulamu Kristo lw'olikomawo okutwala ababo nange onsange nga nsaanidde era nzikiriza era njatula n'akamwa kange tindokose webale Kristo Yesu okundokola webale Kristo Yesu okundokola olokose noonye kanisa y'abalokole y'ekigambo kya Katonda okuŋŋane n'abooluganda bagambe nalokera ku radio nalokokera oba ku TV ku Lighthouse bajja kuyamba oba ku ssimu yeyita ku screen yaffe otukubire tukuyambe okuloka kulungi okuloka kwa muwendo erinnya lya Mukama lyebazibwe era liweebwa ekitiibwa